Mbalamusizaako amanya ze Judy Ssemugabi Bakyayita nga nkomyewo n'akatabo kaffe Mbirontono akawandikibwa nze mwennyini Judy. Tugenda ku kitundu kyaffe eky'Omwenda ekiyitibwa akabaga ka mugagga. Ku Ssabaato bwe twamala okusaba ekitundu kyaffe ekisooka ne tufuluma okulya ekyemisana, Taata Ddungu yaŋŋamba nti nzire awaka nfune emmotoka emu ku mmotoka ze ngivuge ŋŋende ku kabaga ka mwami mugagga. Taata Ddungu yankuutira okwetegereza ennyo byendya oba byennywa ku kabaga ako. Era yaŋŋamba nti neekengera ennyo abantu be nnaasanga ku kabaga kuba awulira mu mutima gwe nti abantu ba mwami mugagga si bantu balamu nga bwe yandiyagadde babeere. Yasembyayo ebigambo bino nti sikomawo ekiro ennyo awaka. Nakkiriza byonna taata bye yaŋŋamba era ne mmusuubiza okubeera omwegendereza ennyo era ne mmusuubiza okukomawo amangu ddala. Natuuka ku kabaga essaawa 10 ez'olweggulo. Nanoonya we nteeka emmotoka yange nga sirabawo. Emmotoka ezaali wali nga kafukunya ate nga mpitirivu obulungi. Bakozi bannange bo baali baatuuse dda era bandabira eri ne bajja okunnyaniriza. Bonna baali bakongozze dda omumbejja Namaalwa era nga boogera butamala okuggyako Kyuma, ye yalabika nga tannanywa. Bantegerezaawo nga mwami mugagga obwedda bwambuusa era twali tukyayogera ne tumulengera ng'ajja we tuli. Mwami mugagga yali tannatuukako. Kyuma yanziza wabbali n'aŋŋamba nti mbeere mwegenderevu nnyo kuba mwami mugagga alabika kinywa musaayi. Yaŋŋamba nti omuvubuka oyo asobola okuba nga obugagga bwe yabuggya mu misambwa. Katangwewo ekigwo. Ebigambo bya Kyuma byanneewuunyisa nnyo ddala era ne nzijukira ebigambo Taata Ddungu bye yaŋŋamba nga nva ku kkanisa era ne neewuunya nnyo lwaki bombi Kyuma ne Taata Ddungu baayogera ebintu ebyo. Kyuma yali tannammalirayo bye yali ayogera, mwami mugagga n'atutuukako yenna ng'atamidde wamu n'abasajja abaali bamwetoolodde. Kyuma yansika n'angwa mu kifuba nga nninga mugagga yansika n'angwa mu kifuba nga nninga mukwano gwe ennyo gw'aludde okulaba. Nawulira nga nswadde kuba nze ne mwami mugagga tetwali ba mukwano nnyo okubanga angwa mu kifuba bw'atyo. Mwami mugagga teyakomaawo n'ankwata n'ampalabanya okutuuka bwe twatuuka awali omusajja eyali akuba endongo. Mwami mugagga yakwata akazindaalo n'atandika okwogera nti abakyala n'abaami nsaba mumpulirizeeko katono. Mwenna muli wano mulya munywa era nga bwe muzina buli kika ky'amazina lwa mwana ono ayitibwa Mbiro. Nasazeewo okumukolera akabaga kano olw'okuba yakanise Ferrari yange ebadde ntawaanya okumala ebbanga. Simanyi oba emmotoka yange eyo mugimanyi. Tuli babale abazirira wano mu Uganda. Omugenyi waffe ono atuuse kikeerezi mbu abadde ku kkanisa ng'asaba oba asaba biki ebyo bye sisobola kumuwa. Anyway, naye kasita atuuse ku kabaga ke. Emmotoka yange eyo njagala nnyo ddala era tekyalina kizibu kyonna. Ndi musanyufu nnyo olw'ekyo. Nsaba abawala abakoze ku byokunywa muleetere Mbiro giraasi ya champagne kuba tugenda ffenna okuwanika ebyokunywa byaffe mu linnya lye. Nawulira nga ntandise okukankana. Nze nange simanyi kyakukola. Nali sikombanga ku mwenge
wadde nga maama wange yatundanga omwenge bigere nali sikombanga ku kitamiiza kyonna. Natandika okutya. Mwami mugagga yankwasa akazindaalo n'aŋŋamba nti mbuuze ku bagenyi be. Ekirungi akazindaalo nali mmanyi okukakwata n'okukakozesa kuba nali nange ntandise okwogera mu kkanisa wamu n'okusoma ebyawandikibwa mu lulimi lwange Oluganda. Nabuuza abagenyi ba mwami mugagga ne neeyanjula wamu n'ekkolero lyaffe ne we lisangibwa. Nakwata akazindaalo ne nkaddiza mwami mugagga. Nali nkyali awo nga ntunula mpangali ng'embwa esudde ekyuma. Omuwala eyali ayambadde yunifoomu n'andeetera egiraasi ya sampeyini. Nagaana okukwata giraasi ya sampeyini neebaza mwami mugagga era ne mugamba nti sinywa bitamiiza. Namusaba waakiri bampe giraasi y'amazzi oba omubisi. Bannange ninga eyayogera ebigambo eby'ekivve. Nalaba mwami mugagga nga langi ekyuse yenna ng'alabika ng'alidde ennumba. Mwami mugagga yakyuka n'antunuulira era n'aŋŋamba nti ssebo Mbiro, wano ebyo tetubikola. Olina okuwanika giraasi yo ne sampeyini era bw'omala okuwanika giraasi yo olina okuginywa n'eggwamu. Luno lwe lunaku lwokka lw'ofunye omukisa okunywa ku sampeyini ono. Sampeyini ono n'ajja naye okuva mu maserengeta ga Africa mu Zanzi. Era ebbeeyi ya sampeyini ono egula ekkanikiro eryo erikwewaanya. Oba oyagala oba teyagala olina omunywa. Mu butuufu nawulira ng'amazzi gagagala kumpitamu. Kwegamba ffe abaavu tetulina kugaana bintu by'abagagga eby'ebbeeyi. Wadde sampeyini agula buwanana nga bw'agambye, nze sirina mugaana. Ye abaffe bwe naamunywa embeera yange ey'ekyavu n'ekyuka. Nawulira obusungu bungi nga sitegera lwaki mwami mugagga ayagala nkola ekintu kye saagala kukola era kye sikolangako. Olwo nno abantu abaali ku kabaga nga bonna bampogganira nti nywa. Ndowooza mukwano gwange Kyuma yamanya nti ebintu binsobedde. Binsobedde eka ne mu kibira. Yajja we twali tuyimiridde n'aŋŋamba nti n'agamba nti mwami mugagga, Mbiro atuuse kikeerezi ku kabagako lwa nsonga nti walemerako nti ajje. Olunaku lwa leero luba lwa kusaba eri Mbiro. Olunaku lwa leero luba lwa kusaba era Mbiro avudde mu kkanisa okujja wano. Eddiini ya Mbiro temukkiriza kunywa mwenge. Kale siraba lwaki oyagala okumukaka okukola ekintu ekitakkirizibwa. Nkimanyi bulungi nti olina mikwano gyo egy'eddiini ey'Ekisiraamu. Nabo obakaka okunywa omwenge oba okulya mutambuza ddembe. Munnange mwami mugagga yawuliriza Kyuma bye yagamba era n'agamba omukozi we andeetere omubisi ogwaliyo. Omanyi Kyuma ddala yali Kyuma. Kwegamba omutunulako butunuzi naawe n'omutya. Yali musajja muwanvu nnyo ate nga wa kiwago era nga munene ddala. Kwegamba nga bwakukuba eŋŋuumi emu toddamu. Ekyewuunyisa mwami mugagga yatambula n'avaawo we twali tuyimiridde era kye yali ayagala okuwanika giraasi mu linnya lyange tekyakolebwa. Nawulira essanyu era ne neebaza Kyuma olw'okunnwanirira n'amponya omusajja era yayagala okuntamiiza ku lw'empaka. Ebyokulya n'okunywa byali biyitirivu
nga n'olwendo nga n'ow'olwendo asena ng'ate ennyimba zaali nsufu era nze ne bakozi bannange twanyeenyaamu kugaliba enjole. Ekitundu kyaffe eky'Omwenda kikomyawo. Mwebale nnyo, mwebaliyita okuwuliriza. Nsigadde ndi Judy Ssemugabi Bakyayita.